The Art of War in Nutshell. Museveni amanyi abalabe, abalabe be. Eraba wangula buli kiseera. Mumuliranga yewana. Bwe yali tabamanyi chovola banga people power yali egenda emuwaggukako kubanga yali takisuubira naye okuva lukirimana lwe yeyunga ku Bobby Wine bepa ne batandika political party oba ne bayingira party politics ne bagula neki namugulira nekibiina kya NUP amanyi ga Bobby Wine ne gakenderera ddala olune badda mu njogera nga zino we are removing a dictator entebe mu ntebe tajja kulayira tajja kutufuga nebirala kamba bulire kisumuluzo ekiwangulo olutalo kwe kumenya kwe kumanya ngeri kijolina okululwanamu okumanya ngeri jolina okululwanamu olino okumanya omulabe wo okufuuka omulabe wo kwe kulowooza kyateekateeka n'okutambula nga ye